Kakati SG kyogezaako okukolaawo. Tumukulaga butali bumativu ku nsonga y'amakuba amabi agali mu ggwanga. Era tubakoola mwenna mwenna gye muli muveeyo muyimirire ku nsonga eno gye tuli mu kulwanirira. Ye School Pro Gen Media atemato oyo ye Secretary General ow'ekibiina ekya Nupu amanyiddwa nga Lewis Rubongoya atemato naye yenyegedde mu kulaga obutali bumativu ku nsonga z'ebinnya ate ebiyitiridde obungi ku nguudo z'eggwanga erye Uganda. So ng'omukulembeze amanyiddwa nga Bobi Wine akyali under house arrest ate bo abamu ku babaka mu kibiina ekya Nupu omuli ate Nyeko Derrick n'abalala basobodde okubanga batuukiriza protest ey'olunaku olusoose nga mwattu basimba ebitooke, basimba amayuuni n'ebintu eby'enjawulo mu binnya ebijjudde mu nguudo z'eggwanga erya Uganda. ProGen Media.